Kaakati muli awo naye Busoga, ekyamagero kigudde e Busoga. Munnange babadde bali awo ng'ennyonyi tegwa mu kasaawe. Erikopita gy'olaba awo egudde mu kasaawe k'e Busoga. Abakazi, abasajja abakulu baleseewo amaka gaabwe, enzigi, amayumba balese maggule. Balese maggule, bagenze kubona ku nnyonyi. Bagenze kubona ku nnyonyi, bagenze kugigemaku. Kino tebakirabangako. Olwo omukazi agambye nze kino kyengemye olunaku lwaleero sikigemangaku. Ono aye tuli mu kubona Katonda mwini Katonda. Abasajja bagenze ne bagikwatako bati ne bapozinga, abaami beekubisa ebifaananyi kubanga lunaku lwabwe lwa ssanyu, okitegeera, olunaku lwabwe lwa ssanyu, okitegeera. Naye Abasoga tubaagala nnyo nnyo bannange. Nze Abasoga mbaagala, sibalinaako buzibu, bakola ebintu ebinnyumira, bakola ebintu ebinsanyusa. Ate n'ekirala, olulimi Olusoga lulimi lwensinga okwagala, kijja kukulimba okuyiga. Bannange njagala Olusoga. Emmere abakazi bagirese ku masigiri ng'esiriira, bagenze kugema ku nnyonyi, bagenze kugema ku nnyonyi. Essanyu liri wali. Abasinga obungi bagambye tebagenda n'abangalo kubanga tebagenda n'abangalo n'amaaso, balabye ennyonyi. Bannange, bw'anaaba maaso n'agisangula, bw'anaaba maaso n'agisangula. Naye abazungu mukikoze abantu b'e Busoga ne muleeta ennyonyi ne mugisula ku kasaawe. Gwe sooka olaba abantu be bagyetoolodde bati, buli omu awulira ayagala kugigemaku. Bayiise bagende bagikwateka balaba bagobye bugobi, naye ng'oyo ayagala agituukeko ateekeko omukono bw'ati, at least ko ekirooto ekigenda kituukiridde. Kankutuuseko akatambi kano ak'Abasoga bano eyo, oba kitundu ki kino, naye nga kiri eyo Busoga, abafunye ekyamagero ekitabangawo ku nsi eno, kuba nti ennyonyi erikopita egudde mu kasaawe ewaabwe. Vidiyo gimpereka like etambule etuuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. Omusajja oyo omulaba oyo, Musajja wuuyo. Sente takyagala kwatako, olaba oyo amujemwire. Naye akazungu akona bakefuire eki. Kasita tufunyeyo bino kale. Muteekwo enankani eddagala erinasuula enoni kiba kugazi. Atuninye ku mwibanga. Roza nife fenka abana. Mukibinga eno nifa se ya mogo. Samuka bajja kugisala. Neno niye neboneka ya mogo. Eno mogo se ya mogo. Kakati ekyo kyekyamagero ekiri ku ludda eyo olw'abannaffe ab'e Busoga. Munnange bo kyebalaba kino ekibatuuseeko olunaku olwaleero tebakirabangako, bakuze kutuuka awo. Abamu ku abo abazze awo bambi tebalabanga ku nnyonyi, tebagisembererangako. Siraba omuntu agamba nti gano maalo, siraba omuntu agamba nti gano maalo. Gano bannange si maalo. Bannange, ekintu okulaba ku nnyonyi ng'egudde mu kitundu kyo kintu ssebo kikisomba abantu, oba oli Musoga oba toli Musoga. Ennyonyi ne bwekera ku makya neefuna weegwa, era abantu bagenda ne bagiraba, okitegeera, lwakuba nti kale bano Abasoga kale bakisussaamuko, bakisussaamuko, baagala ne bagenda ne bagikwatako ne bapoozinga bati ne balyoka beekubisa ebifaananyi. By the way, ekintu ekyo si kibi, omuntu okwekubisiza ebifaananyi ku nnyonyi si kibi, ekintu kirungi, kubanga waliwo wano eno beach ziri Uganda. Kati nga olaba Ero Beach, abantu basobola okugenda ku Ero Beach, waliyo ebinyonyi ebikadde ne beekubisako ebyo ebinyonyi ebikadde ebifaananyi. Naye kati ate omuntu weekubisiza ekifaananyi ku nnyonyi ng'eno ebuuka, tolaba nti ate ye aba avimba nnyo? Kati gw'omanyi oyo Omusoga eyeekubisiza ekifaananyi ku nnyonyi nti ku kyalo bagenda kumulaba nga ow'amaanyi, era bw'aba muvubuka obuwala aba agenda busuula, aba agenda bumenya. Abalaga balazi ekifaananyi nga ye ali ku nnyonyi agikutteko bw'ati, olwo bubebi nga bugwa. Abavubuka bagenda kukwana abawala olw'okuba batuuse ku nnyonyi eyo. N'alina akavidiyo mu ssimu ye ng'ennyonyi egudde, naye atunda nga keeki eyokya. Naye abasoga tubaagala nnyo. Nze bantu bange abasoga mbaagala nnyo, sibalinaako buzibu. Ekisooka, abasoga lye ggwanga lyensinga okwagala olulimi lwabwe. Olulimi olusoga lunnyumira nnyo, erunnyumira. Mu nnimi ze nsinga okwagala okuyiga, nsinga kwagala kuyiga Luswayiri n'Olusoga, lunnyumira nnyo okugamba enjogera yaabwe ne banga boogera. Kati omukazi agambye, nze kino kye ndi kugemako aye sikibonanga ku obulamu bwange bwonna. Nze ndi kugema nnyonyi, ennyonyi aye ennyonyi egwire, ennyonyi egwire mu kisaawe. Mulese emmere ku kyoto, mulese enzigi muziggudde ewaka, mugenze kugema ku nnyonyi. Ng'oddayo emmere esiridde, ng'omwami akubuuza emmere wagirese otya ku ssigiri, nti nabadde ngenze kulaba nnyonyi, nga n'omwami adduse ewaka. Naye alina ekikwewuunyisa, abakyala abali awo bazze kulaba nnyonyi, naye n'abaami weebali. Kati ate abaami bagenda kunyiiga ng'abakazi balese ewaka bajje balabe ennyonyi, ng'ate n'abasajja baavudde ewaka nabo bajje balabe ennyonyi. Buli omu ajja kunyiigira munne. So amma ab'e Busoga tubayozaayoza okuba nti mwafunye ekyamagero ekitabangawo, ekyamagero kye mubadde temulabangako. Bannange abantu abasinga ennyonyi baziraba mu bbanga nga ziyitawo, naye omuntu bw'afuna chance ennyonyi n'egwa ku kitundu kye, muleke ashayininge. Wamma abantu b'e Busoga mushayininge, mwongere okulumya abantu b'e Kampala. E Kampala ennyonyi bazirabira mu bbanga, naye mmwe ennyonyi eguddeko mu kisaawe kyammwe. Wamma mushayininge, mushayiningire ddala. Teri abalinako buzibu, teri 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 teri. Leero lunaku lwammwe, leero lunaku lwammwe. So byebyo biri ku sayidi eyo. Ne kati gwe njagala ndaba okubuuza, ennyonyi singa egwa ku kitundu kyammwe, togendayo, togendayo, togendayo okukola kumaalo kugiraba? Erikopita nga bw'egudde awo ku kisaawe e Busoga, tosobola kugenda wa erikopita eyo kugiraba? Kubanga abantu abasinga vidiyo eno we baagirabye batandise okukomentinga ne bagamba mbu abasoga balina amaalo. Okitegeera, olw'okuba bakuŋŋaanya okulaba ennyonyi. Naye njagala nkubuulire, kino abasoga kye bakola si basoga bokka bokka nti bayinza okudduka okulaba ennyonyi eyo. N'abantu abalala abatali basoga ab'amawanga abalala nammwe mudduka. Kasita obanga ennyonyi egudde mu katunduko, tosobola butagendayo kugiraba. Mbuulira mu comment section, togenda? Aa, togenda. Oyinza olaba we mufubutuka ebisinde mugende mulabe ku nnyonyi. Olaba mudduka kulaba bintuntu bitaliimu olw'ennyonyi. Abasoga tebalina nsobi gye bakoze, baleke bagende balabe ennyonyi yaabwe. Amama abasoga mushayininge, mujja abasoga ju, abasoga ju, eju. Si Omayiko Uganda YouTube channel kwoli, mwebale kuba nti ate mugoberera omukutu. Mbaagala nnyo mwena mwena baganda bange abeekuumira ku mukutu, mukola omulimu gwa maanyi nnyo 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 nga bw'okiwulira. Mbaagala nnyo, mwebale kuba nti ate mufollowinga, mwebale kusubscribinga, kulikinga na commentinga. Omanyi opinioni zammwe zimpa nnyo, zimpa nnyo amaanyi okuba nti tuwanyisiganya ebirowoozo ku nsonga nga ze tuba tubateereddeyo. Omulimu gwe mukola gwa maanyi nnyo, era gwa ttendo. Mbaagala nnyo mwena mwena, mubeere bulungi, mweraba.